okuwaka nziramu nembalamusaako amannya gange bampita Harriet Madina. bibuuza nalyo linnya lyo? Bibuuza si linnya lyange naye ng'ate abantu bategeera nnyo oluyimba olwo. Nnyina ennyimba nnyingi naye abantu bategeera nnyo oluyimba olwo nnyo. Olowooza lwaki lwe lwasinga okubayitamu? Nti lwatunda nnyo. N'oluyimba olwofunamu kasente? Kirungi nafuna erinnya kubanga singa saafuna linnya mwandinoonyeza. Mbadde njagala abantu boogere obabuulire. Landiredi awanja ayagala ssente. Ekirala kwegamba bintu bingi kale nga nawe boogaye nti bingi byo bingi. Simanyi ngeri kijoyagala. Tutandikire nga kitalo ekya muzeeyi tulyoke tugende mu bino. Ekitalo nnyo ekya tata wange omulungi mwami Ahmad Amale omugenzi nali mwagala nnyo nnyo. Sinaana kuyisaawo bbanga ddene kubanga tannaweza mwaka wadde okuweza emyezi egiwera 3 naye kinnuma nakati kikyannuma kinnuma naye nga aba yasinga okumanya yagaba era yajjawo. Wange wempandisa bintu bino bijja bitya? Napandisaawo wayiseewoko ebbanga napandisaawo emyezi giri nensooka nengisasula nga muwala wange bambi ninayo omuwala ali saidize eyo yakwata akasente nansindikira nsobola okuba ngisasula embeera nagamba mama tujja kukolawo bizinensi bwe basooka okuteeka mu lockdown bino byonna osanga tebyandise byonna osanga tebyandise naye olwokubanga nti embeera nti naye bambi yamusukkako n'abanga bwe basooka okuteeka mu lockdown n'abanga kati saawa zaake kati tasobola kugamba nti asindika akasente kyova olaba nti kati saawa zaake kati akimanyi nti maama bwe bali asobola okufunayo akasente akaliwa nti waliwo embeera gyetulimu eyokuba nti abayimbi naffe bajja tuwayo kasente ekyo bwe kyatuuka kwegamba nindabira ddala nti tugenda kubeera bulungi nti tugenda kufunayo akasente naye nebityabanga ebirina kubeera. Bizinesi gye wali okwasaganya eri ku ki? Ebyaddala sabanya abawagizi bange nemusonyiwolanga ebyaddala bizinesi yange yaggwaawo. Sigamba nti nkola bubi naye nga mwenzija renti gyensasulamu ennyumba mwendyako kwegamba byatuse ekiseera nange nendabanga binemeredde nendabanga nkiwumuza nensooka nengireka naye nga ng'omuddala weegulu saawa zonna wenfunayo akasente nyinza okwongera nenyongeramu nagirira mu lockdown. Landiroad abanja emyezi emeka ye bijja biti ebyo byonna mubanja okwakyumulaetingawe? Abanja emyezi 3 abanja emyezi 3 nti najjanga nga ate ngenda kufuna kati ate lockdown nejja egwawo bwe nali nyina okuba nga noonyeza akasente mu bwango ndabe nga nsobola okufuna sente nebirema okuba nga byajja nga bwebiina nebigaana. Landiroad yatandise ddi? Sigumunsi 2 nga ajja ngamba ekintu kyekimu ekyo ekya renti ate nga bwe kyoba osooka okumanya
kiri nti bw'oba tozimbanga yo oba olina okusooka nomanya nti wooli wonna oba olina okusasula kubanga naye yennyini bambi muno mwajja akasente kasobola okuba nga abeerawo n'okulabirira bakadde be oluusi embeera eno nobadde obiirangawo otya ate ojja kundetera obulumi bwe mbadde saagala nokubulira nze nga ntoba nze mbadde n'abaana omwana wange okuva nga alina emyaka 8 mpaka kutuuka kati ndi singo maaga nkuzizza abaana bange bali babiri mbakuzizza mu mbeera ey'okubanga mu bulumi bwempitamu mukuba nti ndi mu mbeera ki nkuzizza abaana bange abo ne mbakuza ne baba nga batuuse mu mbeera eyeyagaza bakuze naye ekisinga okuba nga kinnuma nti omwana wange omulenzi oyo Bagadda Yusufu yalekeraawo okubanga asoma ku lwange olw'okubanga nti bange nali ndwala nnyo nga yanzijanjaba nalekeraawo kusoma kakati ebyo byonna bwenzijja nga mbirota tokola nti saagala kunziza kubiri ebyemabega buli wengezaako okubanga ndijjukira mpulira bubi so kitegeeza omwana yabadde alabirira maama mu mwana ono ng'akolayo emirimu ki omuntu omusigira ekifaananyi bategeera ekigenda mu maaso akola kyonna kyabasanze kuba asobola okubeera mu makya asobola okukya ku makya n'afuna wadde atunda masiki face mask yatundako ku ngoye engoye yatunda ku ngoye natundako ku mask natunda ajja atunda obuntuntu bambi alabe nga tubeerawo si kugamba nti oba kiki naye bino byonna mbyogera olw'okuba waliwo obulumi obuvaayo nga buyina okuvaayo ate nga saagala nnyo kikola ya Rabbi era Allah ansaasire naye ndabira ddala nti waliwo embeera gyempitamu nga enyiga njikuuma nnyo obutagyogera naye ngenda okwekanga nga egaanye kati ali mu kukola ku bya motoka oba alina byakola ku takisi bwagoba afuna ekasente bannange bambi bimpisa bubi nganze maama nkitegeera ebintu ebigenda mu maaso simanyi obutera mbiwulira mbiraba kuba mbeerako ku tivi naye era neewuunya bwewuunya kubanga ekisookera ddala nti gavumenti yaleeta abayimbi yateekawo ffenna tube nga abayimbi batuuka ew'omuntu gwe balina okutuukako basobole okubala nga bali bumu era batuyambire wamu naye kyebasooka okukola kwe kutukutula mu ebibajjo n'ebiwayiwayi okuba nti obubondo obutono bwe butuukirira abanene kakati neweekanganga naffe mubutuufu tolina bwosobola kutuuka ate kati ogendewa kati okuvaana okugenda obugenzi n'osisinkana Kamiiri ekikyokka kyokka kiraga nti emitendera gy'olina okuyitamu kinene bw'ogamba nti ogende osisinkanaani era nensaba Allah asaasire wakubiddeko ku banno n'obagamba nti bangoba mu nnyumba embeera ekalubye nakubye bwe nakubye essimu baŋŋambye gumiikiriza oli yasoose n'akwata essimu bwe yakutte essimu n'agamba ani ono ngamunaye nze bapita Hajjati Madiina ye yennyini neyeddiramu nti bibuuza nemugamba ye naŋŋamba kakati wadde ogamba ki ngamunaye
kangoba munju ate abantu bagamba bafunye abantu abayimbi bali mu kugamba twafunye ssente naye nga landiroodi agoba mu nyumba era amanja nnyo nnyo olwokubanga amanyi nti twafunye ssente ayagala muwe ssente kakati oluvannyuma nnyo nangamba kale kati sooka ompemu akaseera katono nyinkirizeemu ngenda kulaba kansooke njogere ne bakama bange kansooke njogere ne bakama bange bwe naamala okwogera ne bakama bange ngenda kubbira olwakubuuza bakubanja mmeka oba tabikubuuza yambuuzizza bakubanja ssente mmeka ne mugamba bamanja emitwalo 6 myezi 3 nyumba yabiri namala naŋŋamba nti kati kansooke njogere ne bakama bange nakoze kale bwe yaŋŋambye okwogera ne kawange nensirikirya nange nenakale kiwedde ngenda kufuna luvannyuma nnyo wayiseewo ndowooza leero namukubiddeko nazemu muyingirako jjo wenamukubidde nga takwata landiroodi naddamu n'akuba nga bwokyogedde olinga eyabadde landiroodi naddamu n'akuba kubanga bwe yakubye wabula namugambye nina omuntu gwenkubidde naye gumamu mambi maama gumamukko katono kubanga nina omwami genkubidde agenda kulaba nga tufuna ssente kyenakubiira nasirise busirisi bwe nakubye essimu ng'essimu teyitamu nga takwata nasirise busirisi kubanga kyenasoose okubanga ndowoozaako kyekintu kyokuba nti nze ndi mulwadde nina atiperia bayithawe nina eddagala lyemira baŋŋamba kulongoosebwa omutima sizirina baŋŋamba kulongoosebwa omutima ezo sente sizirina era nakkiriza neŋŋamba Allah woosalirawo nti ontwale yarabbi wogenda okuntwalira kubanga sikyalina kyakkola siswakera kumacanira nti oba nkole ki neŋŋamba wabula Allah gwe kyosalawo era ndiwo ku lwa bukuumirwe era singa si bukuumirwe osanga singa siriwo naye ndiwo ku lwa bukuumirwe manyi nti buli muntu yenna aliwo ku lwa bukuumi bwa Mungu naye nze ndiwo ku lwa bukuumibwe kubanga baŋŋamba okulongoosebwa emabega eri nali mukyala mulwadde era ne bwogenda ku intaneti ne bwogenda wanonoonya osobola okusangako ajetunadira nga baali bambiseeko emirundi kakati bwe baba bambikako emirundi nga bamala ne bazuula ekirwadde ekinnuma ne bakimanya ne batandika kujjanjaba ekyo wabula ne baŋŋamba ogenda kufuna ssente lino eddagala lye tukuwa ddagala lino ofunireko ssente mpaka lwonafuna ssente olongoosebwe kyebaŋŋamba mu ddwaliro ku art institute kubanga wenywera eddagala ku art institute wano emulago wenywera eddagala kakati bwembanga ddala bakola ebintu bwe biti mu bayimbi abalala ate nga batutemyetemyemu batwawuddeyawuddemu tetukyayina we tusobola kugamba nti oba ono omuyimbi atuukirireko ku muyimbi bwati oba ono atuukirireko ku muyimbi bwati abeeko nekyamugamba nga tekikyaliwo kusaawe kati ffe tugenda kukola ki tetulina kyetugenda okuggyako okuba nti ye Allah yasinga okumanya kuba nalabye lisiti eyo kuba superstar sifudde eryo buli omu alina liziki kati osanga eyo ye liziki yaabwe gye basobodde okufunirako naye kyeneebuuza lwaki tebasooka ne batuula abayimbi
essente ezo nezigendera ddala mu abo abalina obwetaavu oba nabo ne bafunako ne bali nabo ne bafuna. Waliyo abantu abatasobola kutuukirira munnamawulire, waliyo omuntu atasobola ali eyo atasobola kuba nti asobola okufuna munnamawulire n'ayogera naye n'atuusaayo ensonga ye n'abugusa. Kaakati bw'abanga gyali omuyambi otya? Ye agenda kufunamu atya mu ekyo gwe kyokoze okugabira abantu ab'olubatu sente? Nze mbayita baalubatu kubanga abayimbi bangi abali mu eyo embeera, abali mu mbeera gye ndimu nga tebafiiriddwako era tebagaana kumanya. Okitegedde nga tebagaana kumanya abantu abali mu mbeera ya ssente bandisoose ne batunuulira abantu abali mu bwetaavu ne bamanya abantu bano tubayambye tutya. Olwo oluusi bo abali mu bwetaavu abali mu bwetaavu ne batuteeka abantu we tulina okuba nti naffe tuganyulwamu mu eyo ensonga gye baleese ey'okuyamba abayimbi, ne balema okutukutula okututemaatema mu bibajjobajjo tusobole okuba nga tetukyasobola kutuukagana na bannaffe. Wabula nze kyendaba ku ssaawa ya kaakati era neebaza nnyo abawagizi bange mwenna kubanga nze omulanga gwenzize nga nkuba gonna mbadde ngukubira abawagizi. Teri muyimbi yali akedde ku makya oba abayimbi abali bakedde ku makya ne bajja wendi ne bagamba nti kino tebali yarabbi. Naye okujjako abayimbi, okujjako abawagizi bange bambeererawo buli kaseera n'okuba akasimu n'okola kino bannange Ajeti Madina bambi ali mu mbeera bwati, bambi Ajeti Madina ali mu mbeera bwati, bane tukole bwe tuweeyo kino tuweeyo ki. Okitegedde ekitegeeza abawagizi bange bakola. Abawagizi sijja gamba nti bange bokka kuba walimu n'abatali bange naye nga bakola ekintu kikimu ekyo, wabula mwenna mbeebaliza kwa ujumula. So obukulembeze bw'abayimbi tebuyambi tebayambi kuba mulina abakulembeze, mulina president yange Sindi Omutuli nkereza kusimu. So ngenda kuweereza message gye Sindi agamba unfortunately Uma hasn't received any money yet from the government, but as a member of Uma you can ask for a loan in our circle for now. Naye nga bw'obanga ddala bw'atyo bw'ayogedde ng'olowooza ki? Nze nga Madiina ssaawa zino nga bw'ondaba Kabwera ngenda kujja wa embeera egenda kusasula looni. Sindi yakusindika mu looni. Asindika mu looni. Ate nzijeyo looni ngenda kusasuza. Byonna birina engeri gye bikolamu. Kyogamba buli afunye ssente amaze kufuna looni, abo bonna bafunye looni. Kibuuzo, abo bonna abafunye ssente muzeeyi Sale ze yabawadde bafunye looni? Bwe baba tebafunye looni, ffe lwaki tetuyambwa ng'abalala bwe bayambibwa? Kale buli omu bamuwa okusinziira ku linnya ly'alina oba kusinziira ku kyalina. Okitegere? Bamuwa okusinziira ku busobozi okusinga bwe banaatusuula ebbali. Naye ng'ate waliwo abantu abatasobola kutuuka nga nze essaawa zino nti musobodde okujja ne muntuukirira. Waliyo abali wansi abatasobola kutuuka mu eno mbeera. Awo abasaasira yabajja alina basaasira busaasizi industry ya mwene eddawa egenda kutuuka nga eyina embeera. Saagala kuyingira nnyo, manyi nina nnyo embeera ezitanyingi. Saagala kutuuka kubanga njogera nnyo ku ebyo naye ng'eyina gy'eraga. Eyina weeraga.
ffenna we tugitunuulidde ng'erina weeraga naye Allah tusaasire busaasizi ebeere nga tesuuliddwa era nga teweereddwa mu maanyi kubanga tonsobola kuŋŋamba nti abantu abaweereddwa ssente empitirivu bagenda kutuuka mu bantu bali abataafunye wadde 10 ogambe nti wakyaliwo enkwatagana Hajjati ayagala zaaki kakati nze nange nnyina okubeera nga nali ntegekeddwa olina okuba nga oyagala zaaki kyebabuuza ndi muyimbi nange njagala kufuna ku ezo ze bagaba ez'obwereere anti kyenjagala okukugamba era bannaaye ensaba nnyo Allah asaasire yarabbi gw'olowooza lwaki bw'olaba mu mawulire olaba beebamu kibuuzo kijja gy'oli lwaki bw'olaba mu mawulire olaba beebamu kyogamba teri balala tolaba nti bano babisse bali nti waliwo abantu abalina okuba nga bavaayo naye nga bano bababisse tebaagala baveeyo babanyigiriza eri tebaagala baveeyo wabula bo bwekusa bo nga bo kubanga waliwo embeera gye yatuukawo nze nina abantu abamu baŋŋamba nti yagabako ssente abantu bafunenga ssente nusu bagabanga meka mitwalo 10 nimbagamba bannange nze nga saafunye ogwo omukisa gulaga gwakugenzeko kati ate nga guŋŋendako gutye nga ndi muyimbi ozijjukira kati bw'oba obadde ozijjukira olabira ddala nti waliwo embeera etambula naye ng'ate abantu batono nnyo ab'olubatu be bagifunamu buli ssaawa buli ddakiika wabula abayimbi abalala kyoyagala okugamba nti ssaawa zakakati nze muyimbi nzekka teri bayimbi balala abali emabega yaba abayimbi bonna oba abayimbi bonna ababa bavuddeyo teri bayimbi balala bali mabega waabwe oba bo bali bulungi nze omulanga gwenku mutuyambe nga ffenna muleme kutukutulamu mu bibajjobajjo gavumenti muleme kutukutulamu mu bibajjobajjo tuleme kuba nti tetusobola kutuukirira na bannaffe betwali tusobola okutuukirira olw'okubanga bo baafunye omudidi wabula ffenna tubeere muntu omu ffenna tube nga bwe tuba tugambye tugenda kusisinkana gundi ffenna batukuŋŋaanye ffenna nga tugenda kukuŋŋaana era bakubire gundi bakubire Madiina bakubire omulala ffenna tutuule mu gundi emu ffenna tusisinkane ffenna nga tuli omuntu omu ffenna tusalewo ekintu kiremu so si kakundi nti ono aleese kino so si kutukutulamu mu bibajjobajjo bano ne bajja mbu ate simanyi bano basupasita simanyi bano bali bwe bati ne bwe bati simanyi bano bali bwe bati simanyi bano bali eno ate bano bali eno nedda ffenna tubeere omuntu omu bwe tugenda okusobola okukuuma indasitule yaffe ate era n'ekirala esente tuzaagala naye zigenda kutusuula mu matigga n'okutunyikira ddala tuleme kuddamu kuwulirwa kubanga ssaawa zakakati nze Madiina nyina oluyimba olupya baluyita Saidia Africa Luswayiri lwokka Saidia Africa nina oluyimba olulala baluyita Nkukuluma abakola ennyo bafuna katono ate mu bulumu nina ennyimba nnyingi nnyo empya
naye mukozeewo ki okulaba nti ennyimba zaffe muzifuula ensonga okuggyako okuwa ab'obubondo abantu abatono ne basobola okuba nga bekkusa. Era nsaba gavumenti bw'oba ng'ogenda kututuuza bannange, laba nti ffenna tuli bumu, lema kutwawulayawula, kubanga mulimu kutwawula, omulimu gwaffe gufa, omulimu gwaffe gufa gugwawo. Olw'abayimbi abatono bwe bati bwe mugenda okuwa essente, essente zifuuke essente, abantu bali be babadde nga basobola okusolozaamu ssente mu byalo babe nga tebasobola kubanga baddamu okubabuliriza, tebasobola kubanga bafunye omudidi. Waliyo omusawo, waliyo teacher, waliyo ki. Abantu abo babadde bava kye bava ne bakuŋŋaanya ekikumi ne basonda ne batuwa, ne bajja ne batulaba ne batuwa. Naye mulaba bwe mutandise okuba nti mutwawulayawula, mutukutulamu obubondobondo. Ekyo nkisaba. Landlord yakuwadde ebbanga ki? Tujja kuga nti yapadde oba yakubira bukubizi masimu? Ankubira amasimu aga buli kaseera. Landlord ayagala sente ze. Ezanabbanja ezo zaatuuka? Tetwafuna wadde ebibiri. Nedda tetwafuna, ze saafuna wadde ebibiri. Nedda ekirala ndabika ndowooza engeri gye nali nti nze saafuna nanga muntu olw'obulwadde bwe nalina, nti nabeeranga nnyo mu malwaliro nga sobola kubeera nnyo mu bantu bangi, kubanga abasawo baali baŋŋaana, abasawo ab'emulago baali baŋŋaana okubeera nga mbeera mu bantu abangi, nga nnyina kubeera wanjawulo mu mbeera ey'enjawulo. Kaakati madaamu ow'ekitiibwa saafuna wadde musuubu, mami Nabbanja saafuna wadde musuubu, naye nga kakawunga ngaddeyo kalya, kubanga ndowooza okuva loko dawuni yatandika mpaka kakati kendya, okuva lwe yatandika mpaka kati kwenkola ki? obadde kawunga kendya. Akasawo nfulumya kano kagwamu kano baleeta kano. Olya kawunga? Yes. Mutaani wange agenda n'ayiiya bagada n'aleeta akawunga. Konsati batumanyi tuli bayimbi. bibuuza bwe bamuyimba? Bibuuza osanga luyimba lwafuluma bufuluma. Kati nze nkugamba eki, nze sinnakiraba, sinnamanyako nti concert nsiiba. Waliwo program zendaba ku TV ndowooza ekiraga nti concert, naye nze sinnamanya nti Madiina jangu oyiremu concert. Ow'ekitiibwa Jeno Sali Musabe, munnange ffenna tuli bubi, ffenna tuli bubi, abantu bali bubi. Saagala nze olw'okubanga nfunye akakisa abaami bano ne bajja ne bantuukirira nti olw'okuba nze ndi bulungi nti n'abalala bali bulungi, wabula ffenna tuli bubi. Bw'oba ng'ogambye okuyamba, sooka oyambe abantu abali wansi. Abo abantu abajja mu maaso go be bantu abali obulungi, ate abajja mu maaso go ne babikka abali obubi. Ekyo mbadde nkusaba oyambe abantu abali obubi, bategeere era bayambe. Era nsaba nnyo Allah akuwa ekisinga obulungi. Abawagizi bange oba abawagizi baffe ffenna abayimbi, nze mbaagala nnyo kubanga mukoze kyamaanyi nnyo eri obulamu bwange, kuba buli lwenkuba omulanga bwenti
abawagizi bange muvaayo ne mujja ne munziruukirira ewatali gamba nti no oba kino oba kiri wabula muvaayo ne mujja ne munziruukirira ekyo kyo nkibeebaza nnyo nnyini ddala era nsaba Allah abawe ekisinga obulungi ya Rabbi. So Hajjati obeera wano ng'osoma ku duwas mbeerawo nga nsoma ku duwa nsoma ya Sharuna yeeyo obulamu obukwasa Allah obulamu nabumukwasa kubanga bw'omukwasa Allah gwe mwennyini obuzito bukuvaako bwonna omulezi waffe n'abusigaza kyoliko era kati ssaawa zino mbeera nga nsoma ekitabo kino nti omulezi wange yakyasinze okuba nti yasinga okuba nti ankuuma era nsaba nnyo Allah njige neyongere okuba nti njiga okuviira ddala wano wendi okugenda awalala mbe nga ntegeerera ddala ya Sharuna eno eggweko ya Rabbi ngende mu Quran emyaka egiwera nga ndiwo n'omwana wange oba n'abaana bange tibasooka kwegamba ndi mukyala abaddewo n'abaana bange mbaddewo n'abaana bange babiri era bembadde nkyalina mu bulamu Allah bwali baleese ekyengera ekirala nekisanyukira naye nga ssaawa zino ndiwo nze n'abaana bange abasajja nabawumuza oba nabavaako ekyo tosobola kukimbuuza kuba tosobola kumanya kindiko okitegedde kubanga nze mmanyi ssaawa zino obulamu bwange namukwasa Mungu lilla yasobola okuba nga ambeezaawo ku ssaawa eno yamanyi nti mpisemu eno embeera eno ngiyiseemu Allah yasobola okunkuuma ya Rabbi. Abasajja temunsaba nnamba ya Hajjati. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Omanyi bwe nayogera ennyo ennamba y'essimu abantu bajja kulowooza kyeki kwegamba saagala ekyo sikyagala ya Rabbi wabula njagala gwe bw'anaaba akutuuseeko kuba mmanyi nti ajja kusobola okukutuuka omuntu yenna anaaba akutuuseeko ya Rabbi asobola okuyitira gy'oli najja nanyamba.